ntegezeddwako nti Yoweri Museveni ne government ye bakitegeddeko nti President Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kwolekera ekibuga Amsterdam Netherlands eranga drone yange engambye kubamu abafulumiza amawulire nti omukulembeze waffe yabadde alina meeting yekyama n'abamu kubakuku na abense ez'enjawulo mu kino abakulu bano nga bakulembeddwa mu Oscar ne Rugaba kyabayinudde okulabanga bateekawo mission na ddala ezo ze balowooza eziyinza bayamba ekisooka waliwo olukwe olw'okutuusa ku mukulembeze waffe abanyampi bano nzize mbagamba badde bamufollowinga wawaasula biki ebigenda maaso nsereko mamadi nga bwe nabagamba nti yayita UK era nga mu UK ayina akabinja ke yasisinkana ng'era akabinja ako kaali ku nsonga naddala ez'okulabanga basaanyawo NUP mu diaspora mu UK abantu be yasisinkana nababuulirako ku mannya agamu era ne mugawuliriza mamadi nsereko bwe yali mu UK era yalekayo mikwano gye n'assignments ez'enjawulo era olunaku olw'eggulo ntegezeddwako drone zange nti Mamadi Nsereko n'akabinja akamu basaze ne boolekera ekibuga Amsterdam era nga bataka wulirize emboozi waliwo abakulu bano njagala mubalabe bulungi era ne mission gye bagenda okukola ku mukulembeze waffe asooka bamuyita Mutungi Mutungi musajja Munyarwanda Mutungi ono Mutungi Mutungi Isaac yono Mutungi Isaac yoyo Mutungi Isaac yali nye ennyonyi njagala mubalagako omukulu oyo Mutungi Isaac yaitidde mu United Kingdom esawa zino nga mutaka mu kibuga Amsterdam era abagende Brussels omukulu ono abawerekera era nga yefudde nti naye munnayuganda alumirirwa enkyukakyuka naye nga alina obuuma obulikodinga buli kimu ekigenda maaso Mutungi Isaac mission kijagenda okukola omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu njagala owulirise era ngenda balagan andamanidaku simanyo batuuseda kubanga naawe nkwetaaga Mutungi Isaac ono afana na bwati wano ngaline mu Oscar ine Rugaba mwinzo kuloza bya kusaga awo yaline mu Oscar ine Rugaba ekifana njya kive bulungi iyo Mutungi Isaac era drone zange zimusazizzaamu ne zimuteekako akantu ako omu ku abo ba assassins abaweereseddwa mu kibuga Amsterdam era nga Robert Kyagulanyi Ssentamu bamunoonya bukubirire era begasse ku konvoy eyolekere Brussels omulala ono era ng'ono yaline mu lukwe olwasaanyawo omugezi alonda Nyakairima President Kyagulanyi wegendereza ebyokulya byo kubanga ntegezeddwako nti abanyampi bano omulala ono Mutungi oli gwe mbadde wansi ye muumuzapo Mutungi ono Mutungi oyo ye esawa zino bamugambe manya Kyagulanyi wasuze era gendo manya ekifomwe bagenda okukolera bot kuluzi oyina okubeerayo bani basinkanye era omusajja ono tagenda kujjako mask era njaba mubalaga omukulu ono yoyo bamuwadde gundi gyayambadde era nga nsereko Muhammadi ne ttiimu yo eyakabondo kaba andamani daku ngenda fulumya ebifaananyi ensi ebategeere wulirize emboozi kubanze bwe mbazze njabalagako omukulu oyo era omulaba engeri gyatunulamu ya kisi awo ng'atudde oyo omulabye Mutungi Isaac Nemo muzapo simu nge yagala kwechanga ha ekirese bulungi video tandise eyo lunako lwalero bwana ko jomgezi kutumide ko tandise bwenti olukwe
olwagalo kumaliriza omwagalo abangi Robert Kyagulanyi Sentamu. Era mukuru yoyo mubalaze oyo amumuzapo ne mutungi abegasse kuandamani daku. Kulirize mbozi. Ntegese dua ko droni zange eziva musonde ze sigika. Inti Robert Kyagulanyi Sentamu president wafe okuvalo yayolekera mu kibuga Amsterdam ne mu kibuga ekya Germany jabadde waliwo ensonda ezesigika n'amawulire agafuruma nti Bobi Wine aina abantu abekyama ku nsonga esimu babadde asinkana. Amawulire gano ne bagaweresa ebitongole ebyenjawulo ebikesi omuli iso semwai n'ebirala ne basalawo bunnambiro okuweereza abamu kwabo abagenda okumulinnya akagere n'okulaba ebigenda maaso. Mwena wa na Uganda abawanga lia mchuga Amsterdam, Netherlands, nsaba mwegendeleze bino wa manga kusecurity ya president wa fe Robert Kyagulanyi Sentamu. Mwegendeleze abanyamulenge abagendo mua obutambala. Mwegendeleze abanyamulenge abayizo gamba mkute mchuwato mkozechi. Mwegendeleze abamu abagendo kwefura antibali mikuano je eranga bano onya uagendo kusula. Kubanga droni zange zintegezeza Nsereko Mwambadi yasuze mu makaga mukwano gwe gwe bayita andamani daku. Iranga andamani daku onakule gulo yano nye Mwambadi Nsereko kuchisawe. Ulwamaso kumunona Nsereko Mwambadi na mugamba mvawo mission zino ziwe desoka. Robert Kyagulanyi Sentamu bwatawe bwa butwa. Abakulu baba gambi batya. Kyagulanyi Robert Sentamu bwatawere bwa butwa o ekiddako ai ekyo sijja kyogera kubanga kigenda kutumenya emitima ne bana basajja ngabo balaba ba mutungi tebasaga bana babaleta okuva Rwanda nga bo bakola mission yokka babo bakumala obumazi Nsereko Mwambadi n'andamani daku basajja bagezi. Basajja bagezi. Gozala chinsere kwe yebu za abuza naso ke UK. Esas no batu demwa Mr. Levin. Bate esa andamani ya ingi dewati ya. Atenga agenda kuja. Kumanga mission. Jeba ino kola. E ino kugwa. Bwebaba gambi. Abasajja ne bagamba Nsereko Mwambadi. Bota korecho. Ekifo bakitwala. Walu nomula amita Salimu Uhuru. Chovula ane Salimu Uhuru wa musango kwe wakugize. Bamu gambia chivaku wa Nsereko Mwambadi.